Mulako kwabaza okubanga okyali naffe ku BBS Telefayina eyaffe ndi ne mukulu Kabaalu. Kabaalu saagala muyita nnyo mu Uganda kuba mu America naye ate muyita mu Uganda olw'ensonga nti omusaayi gwaffe wano omwana waffe era yakomyewo ko wano naye nga twasusemuwa visa okudda naye nga ajja kubanga addayo agende maaso n'okumaliriza emirimu gy'ensi ye America asobole okuba naye ffe tulina okuba nga tumuyigako nga ffe Bannayuganda. Tubadde twogera wano ku kiremesa Bannayuganda okugenda okukola obulungi. Abamu beekwasa nti abasajja abo abazungu balina engeri gye basosolamu oba olyawo opportunities ne baziwa bannaabwe okusinga opportunities bayinza okuwa abaawano. Era abamu batera n'okubirowoozaako nti n'okutta abantu abenge gye battibwamu abamu battibwa lwakubeera nti waliyo obusosoze. Osinkanya otya embeera eyo gwe ng'oli mu magye ga America? Amagye ga America kino kye tulina nti tukola as a team. Okay. Amagye temulimu nnyo okusosola mu langi mu magye ga America, temulimu nnyo okusosola mu langi. Actually sina magye gokka. America obusosoze mubeeramu abantu bonga yazaalibwa bwatyo naye abasinga obungi abazungu abasinga obungi baagala omuntu ayinza okuba takwagala naye ng'ate takuwalana. Tegedde takwinaako takutunuliranga muntu wa bulijjo naye nga lesigamba nti oba akuwalana mulimu mpalana temuli mpalana naye bali abakuwalana lw'okuba oli muddugavu mwebali naye batono ddala. Ekizibu kye tuyina abaddugavu kyatuyingizibwamu buyingizibwa nti omanyi waliwo kankwe example nze nali omuddusi nga ntandika nawuliranga buulizi linnya nti komako eki ne ŋŋamba mpedde oyo agenda kutukulembera wawuliranga buulizi linnya tolotiiki oyo anaasoboka. So ekintu ekyo kikuyingira mu bwongo n'ogamba erinnya bunnya nga tonnaba namulabako ne bagamba oyo kyepukuluyi n'ogamba sinza munsobola tunaba namulabako naye abasinga abantu balowooza nti abazungu basosoze naye yes gye bali naye si nnyo ensonga nti bwe tugenda okukola emirimu Bannayuganda mujja kunjulira abali mu America. Omuzungu ng'alina qualifications ezimu ne Munnayuganda omulimu basooka guwa Munnayuganda. Nsonga ki weesa Munnayuganda wano batugamba kino kankikubuulira wano batugamba Uganda tuli banafu nnyo ekisukkiridde era batugambako netugambako nti lwaki mu hotels ezisingawo ne Uganda mulimu Bannakenya tulikuba Bannayuganda banafu. Kati gwe bongamba nti ate bali batunulira Munnayuganda ne bamuwa omulimu okusooka omuntu omulala kiva kuki? Anti wano Uganda osooka tunulira oluusi ssente z'ogenda okufuna oluusi n'olowooza bingi z'ofuna ne z'ofissa gamba bikumalamu oluusi amaanyi naye America gyokoma okuteekamu amaanyi gyokoma okufuna ssente. Era America factory emirimu gisinga gyagala nnyo abantu abavudde mu Africa si Uganda yokka kuba tuli bakozi b'amaanyi ng'omanyi nti akawogo weekali kasabeerawo esimbide waliwo okufunaawo. Ina kiganda kyangawo bakiyita Victor Semuju twakikuuma saawa Mr. Saawa obudde butuuse saawa tayo saa ye kasawa banga waliwo akasimbi tonyumya birala sente tayosa ye omusaala omutono gwe gulemesa wano abantu okuba nti bafaayo so eri olwokuba nti musaala mulungi bagenda maaso n'ogukuwa eri basasula saawa gyokola gye basasula. Kiki ekisinziirako Omumerika oli okugamba kampe Munnayuganda ayina attribute ey'enjawulo nga Munnayuganda emuweesa omulimu amangu? Bannayuganda tuli bakozi nnyo ate tulina empisa. Waliwo enjawulo wakati wa omuntu avudde mu Africa Bannayuganda bali mu America bajja kunjulira. Tulinawo enjawulo nnene nnyo wakati wa omuntu avudde mu Africa n'abaddugavu abazaalibwa mu America. Omuddugavu yazaalibwa nkunyonyedde kiri tuli bakozi. Omuddugavu yazaalibwa mu America bamuwa omulimu nga gw'amaanyi atandika okucomplaininga. This job is hard, man. I ain't doing this job, man. I can't believe you do this job every day. It's now 5 years you doing the same job. This job is hard. Break esooka bwetuuka tomulabako. Be bamuwa omulimu ogwo gubadde gw'amaanyi. Be bamuwa omulimu omwangu atandika okukyusa naga man, this job is boring. I can't do this job. I've been doing the same thing since I came in. I ain't doing this job. The job is boring. Abazaliwayo bafuka babyekwaso nabo. Balina ebyekwaso bingi nnyo. Bannayuganda abali mu America mujja kunjulira ku nsonga y'abaddugavu bannaffe abali mu
mu America atulaba nti emirimu gitwagala nnyo ffe abava mu Africa olwa aspect ezebbiri atulaba ku telefayina yaffe omusajja ono yava wano nga muddusi wa misinde yatubuulidde luli nti bannabyamizannyo abamu bwe bagenda eri balemererwa olw'ensonga y'okulya ennyo emmere ensonga y'okucakala ate n'ensonga ey'okugenda mu maaso n'okuba nti weather oba oli awo bayisa bubi naye ku bagenze ne babeera b'amaanyi oba ne bafuneku kasente kiki ekibagaana okudda okubaako engeri gye bakwatirako bannaabwe wano abalala oyogedde ebintu bibiri okudda n'okukwatirako bibiri njagala tubyawulemu tusooke kuki okudda tusooke ekyokukwatako bannaabwe kuba osobola okuba nga okyali eri naye nga banno era obakwatako mu ngeri eyo ekyo kiva ku mutima gwa muntu omuntu eyazaalibwa nga mugabi asigala mugabi naye aba talina era asigala agaba Kabaalu sinza agamba nti ndi bubi njena sente nnyingi lwakuba saagala kweraga emboozi ya lulala naye tekitegeeza nti kubanga olina sente nnyingi olina okuzigaba oba nyina sente ntono sijja kugaba n'alina entono asobola